gwafuuka mulimu gwa buli munnayuganda nga teguliiko ddiini, teguliiko kabira, teguliiko ethnic group ki, wabula ffenna kooba ng'oli munnayuganda. Teguliiko waawo wangaalira oba oli wano ku butaka oba mitala w'amayanja, kubanga byonna ebinyiga omuntu ogwaleka wano ku butaka naawe ali emitala w'amayanja bikutwaliramu. Yagalagaana ne bw'oba nga weefudde nti tebikkwatako, akadde kagenda kutuuka bibeere nga bikkwatako, ate tekali wala. Olunaku emitawaana lwe girikonkona ku mulyango gwo lw'olitegeera nti nno bibi nnyo n'okkira w'obadde obirabira. Bannaddiini bangi bayita ku butuuti bwabwe ne boogera ebigambo oboolyawo ebikumirawo gavumenti eno, naye era eriyo n'abo abateetiiriridde abayimiridde ku magulu gaabwe abiri ne bagamba nti ekimala kimala. Tetugenda kuganya bubbi kubeera mu ggwanga olw'okubeera nti ffe tuli bannaddiini era tetulina kubeerako pate mwe tuva oba gye tuwagira. Tubireke bigende bityo. Bangi balondawo okufuna amamotoka ne bagavuga, naye nga bagavugira ku bulamu bw'Abannayuganda gavumenti eno bw'ebeetutte. Eriyo n'abalondawo okukuuliita n'ebikutiya, naye ng'ebikutiya ebyo eby'omukemba bye bakuuliita nabyo ono abibawa yali emabega w'okutirimbula n'okutulugunya bannayuganda, oba oli awo nga n'abamu ku bo be bayita endiga abagenda mu makyaki gaabwe. Kakati ye Father Kiibi agambye nti nedda, newankubadde nga tetulina kubaako pate gye tuwagira era tetulina kubaako kyekubiira, naye ebiri mu ggwanga naffe nga bannaddiini bitutwaliramu. Ngera tandika n'akatambi ka Father Kiibi nga tetunnabagenda wala. Ono tattidde ku mmunye Mwami Yoweri Kaguta Tibahabulwa kwogatta n'abo abali mu gavumenti ye abamutembeeta. Ne bwe kiba kikwetaaga ggwe kwogera nga olaga nti nno toyina ludda lw'owagira naye ng'oyogera ekituufu. Ekituufu tekiri kwekebwa ne bwe buli baddi. Kabubeere leero ng'oyogedde reality eribeerawo, naye ne bw'olitunda obulimba bulituuka ne buvaawo. Gavumenti eno etundidde obulimba emyaka 4, naye obulimba leero bugitunuulidde era bukonkomadde nga tebukyayina lugendo. Father Kiibi bw'ati bw'agambye. Katufune vidiyo ye ndyoke nkomewo mbongereyo. Bangi bagamba Kereziya Katolika lwaki mwogera ebintu ebibi ku bantu abatukulembera mu ggwanga abakoze obulungi obutagambika, who are here to protect the gains of the country. Mwogera ki? Netugamba amunange ffe bafaaza tetuli partisan, tetulina kibiina kye tuwagira, but for us we are proponents of good governance, governance of accountability, values of integrity, transparency and proper use of our resources. Kyekyo kitufuula Kereziya n'oyogera kuba Kereziya bulijjo ebadde n'abanyigirizibwa. Kereziya ng'ewa obuyambi tewa bakatoliki bokka, tuwa bonna n'abatali bakatoliki. Bwogenda mu nsinga Burundi, Kereziya kumpi ekola byonna, abaana basomera mu masomero bwerere, Kereziya nga yebwerera. Mubeeranga n'essuubi nti you'll be comforted. Then wherever you go, be meek. Hunger and thirst for righteousness. Be merciful. Be merciful. Be pure in heart. Be peacemakers. Mukolanga bituufu. Muno mu Uganda nze nyinalanga n'abantu besaagala, abantu babbye ssente zaffe bazibana mu lwatu, n'abalanza abantabudde be baagala okudda okwesimbawo nga bakulu. Abo nabo bantabudde sinnabategeera. Abaagala okudda okwesimbawo nga bakuze nnyo sinnabategeera. Nga olaba omuntu ono ayogenda okwesimbawo tajja kusobola kutambula mu constituency, tasobola bwa minisita, naye ng'aweddeyo ng'asobola n'okusumagira ng'atambula, obanga bwe yeebaka tali shuwa oba anaazuukuka. Kati ng'ate ng'ayagala munonde ng'olaba baagala kutubba. Baanamu abavubuka tubatuma mugende mu mbere b'amaanyi. Abantu abali mu evening y'emyaka, instead of being mentors, they are tormentors to the younger generation. Mugende mukozesa obudde bammwe, mwagalenga ekituufu baana mmwe, muyimiriranga ku mazima. Tubatumanga maza university mugende mwesimbewo,
mulanenge mu ggwanga lyaffe. Be drivers of our economy. Abantu bagamba wherever you go, remember to raise high the flags of your father, the flag of your mother, the flag of your parents and grandparents. Wherever you go, mulaga abantu tibana abasajja n'abakazi babaweerera babagunjula temuswazanga bazadde bammwe. Mubalaganga gye mulikolera oba mu kampuni oba oli mu Amerika oba oli Bungereza mulaganga nti ababazaala b'amaanyi mudifendinganga amannya gaabo mwe mwava ebbanga lyonna nga mubeera abantu abalungi ab'emitima emirungi. Amiina. Oyo nno ye Father Kiibi. Nyongera okubagamba nti wano we twatuuka ne Uganda weeri twongedde okukwata Generality Bahaburwa amavumbavumba. Ebintu byonna byali mu kkola olwaleero biraga nti ali mu kwerwanako ate nga ffe tuyina omuggo oguli mu kumutimpula gwali mu kwerwanako okwegobako. Nyongera okubagamba era bannayuganda nti amaanyi kati gali mu mikono gyaffe kubanga mulabyeko yonna Bobi Wine gy'atambulidde nga bannayuganda bayimirira emabega we talina gwawayadde olwataano okujja okugoberera kagabeere mafuta mu ntambula y'omuntu yenna abaamugoberedde. Naye bwe tuba nga tupuulinga crowd ennene bwetyo kibeere ekyokulabirako eri bannayuganda nti mwe abali wano bw'aba atannatuuka mu kitundu kyammwe mumanye nti ebitundu gy'ayitidde bayimiridde naye. Bwe babeera nga ab'ebitundu gy'ayitidde bayimiridde naye kibawa omwagaanya n'obuvumu okumanya nti nammwe temulekeddwa bbali era ali wamu nammwe. N'olw'ebigambo ebyo guno omulembe gw'abavubuka tetwagala kuddamu era bajjajjaffe gye baakola nga baleeta mwami Yoweri Kaguta Bahaburwa abaana baffe ate nabo bagifiiringe. Tetwagala era bakadde baffe gye baakola eyolekere ne ku baana baffe etandika okubatwalira wamu kanywa nga ffe tetulekedde mbeera gye tunaabeeramu mu bukadde bwaffe bwe tulibeerawo. Ate n'abaana baffe abali babavubuka mu budde obwo tuleme kubeera nga tubateeka mu mutego gwe gumu bajjajjaffe gwe baatuteekamu. N'olwekyo nja kubakunga mwenna okwetooloola eggwanga nti bannange mulimu gwaffe tubeere bamalirivu tubeere bavumu kubanga mwami Bahaburwa byonna ebiriwo biraga nti agenda. Nabadde newala nnyo okwogera ku mbeera eyabadde mu bitundu bya Fort Portal enkambi y'amagye bwe yalumbiddwa. Obwedda mbyewala naye kambikooneko katono. I will give you a hint. Tuli mukadde nga gavumenti enoonya oluwenda weetabangulira eggwanga. Tuli mukadde nga gavumenti etetenkanya okulaba nti etuteeka mu mutego gwabwe ogw'olutalo naye balunoonya tebalulaba. Kuba Bobi Wine afubye otukutira okubeera non-violent. Bobi Wine afubye otukugira okwewala effujjo n'emivuyo. Kati bano abaami bo bennyini kyangu nnyo okwetandikirawo emivuyo gyabwe ne balaga nti eggwanga embeera gye lirimu teri favorable kutuwa mwagaanya kwenyigira mu kulonda. Byonna bye banjudde mu birabye biometric machine n'ebintu ebirala amateeka amakakali ge babadde bajja baleeta bino byonna gwe Munnayuganda lye yatugoberera twabibaladda era twali tubirindirira mu kadde kano nti bwe tutabeere violent gavumenti yo ejja teekawo ebikolwa ebya violence okunoonya oluwenda weerangiririra nti eggwanga teritebenkedde either mutabani we awambe oba kubanga bayina etteeka lye baabaga lyenjogerako erya UPDF Act ngaliwo omwaganya komanda w'amagye okuwamba eggwanga bwe libeeramu embeera ey'obutabanguko. Kati Uganda engeri gye kiri nti baategeddemu ababodde era temubaagala ne bamanya nti nno n'akalulu ke bafeffeta tebakayina bayina okunoonya buli luwenda okubateeka mu bikolwa ebiri violent. Yagala gaana ne bwe bibanga tebitandikidde ku ffe nga be babyetandikidde tufundikire nga ffe ba victim. Abo abakwatiddwa mujja kgenda okuwulira ng'eriyo obubinja obw'abaana abalala abali mu Nuupu abakwatibwa. Bino byonna gavumenti njagala ekimanye nti tubimanyiiko mu nteekateeka yaayo. Era ojja wuulira be banaakwata eyo ebiboogerako nga lwakiri babakulukuunya ku political party eya NUP mubirindirire.
Era mulinda alipoota egenda okuva mu bitongole by'okwerinda munaatubuulira. Bajja kubagamba nti bano babadde bayeekera abalina affiliation ku kibiina ekimu ekiri mu ggwanga lino. Olwo nga balina pate gye baagala obburandinga ng'akabinja ak'abatujju n'abayeekera. Muteekeewo abiri byogedde leero. Alipoota tejja kusukka lunaku lwa Mande nga tennafuluma lwenkya. Mulinde entegeera y'abaami bano ey'ekiboggwe mulabi be banaayogera ku abo be baakutte n'abo be baatemudde. N'olwekyo baganda baffe nga byonna tubikola mu ggwanga lino njagala tukimanye nti mulimu gwaffe Uganda yeffe tewali agenda gitwagalira nga ffe bwe twali gyagadde. Tutambudde ne Sheikh Ashraf omulombi w'edduwa. Munoonyeeko ku namba yo eryawo gwe wenna alina embeera muyita etali nnungi akulombera eddwa embeera ejja kubeera ng'ate efuuka malidaadi. Kale katugende mu vidiyo eno gye tuba tufundikira nayo programu yaffe eyakadde kano abankuumire Rugaba. Bino byonna Bobi Wine yatuyambye okubitegeera. Obubadi bwa gavumenti eno bbanga lyonna ebadde ebuplayinga naye nga tetububuukanga. Bingi bikyajja. Kankomewo. Mwasuze mutya. Obubaka bwa leero njagala mu buntambulize butuuke ku buli munnansi, butuuke ku buli munnayuganda yonna gy'oli. Abatategeera lulimi lwenjogera asobola obbavuunulira bavuunulire. Tugenda kuddayo mu biseera bya Kayihura nti nina ka vidiyo ke nzijeeyo olwaleero ku baana be baakwata ab'ebijambiya ne bategeeza nti babayambalanga yunifoomu baabatwalanga okutemaatema abantu nga babawa emitwalo 2 buli muntu gwe batta ku mitwalo 2. Era omwana oyo nga bamutadde we baamuteeka bannamateeka abamu n'abagamba nti olunaku lwe batta Kaweesa lwe baali bamutwala nabo lwe baagenda okutemaatema abantu e Lwengo naye nga baabatwalanga bambadde yunifoomu za kkaki. Era gye baabatwalanga baaliko ababakuuma era ne paatulo ezaabatwalanga ezaabakuumanga naye ng'ekyabakozesanga ekyo butaba na ssente mitwalo 2. Olwaleero ebijambiya byazzeemu. Natunuulidde ekiri e Kaseese entemaatema gye baatemyetemyemu abaana baffe ab'e Kaseese, enzita gye basseemu abantu e Kaseese. Ne ndaba mukulu Lushoke ng'avaayo ng'agamba nti abamu baabasse kubazza okutemaatema n'abalala ne babakwata naye tebannamanya kigendeerwa ki kye baliko. Eyo nno embeera temulowooza nti etandise kati tugenda kuddayo mu kinaana ebintu ebyabangawo. Mukulu Museveni nze nagamba nja kukujjukiza nnyo nti omuzannyo gwe wakolanga gugenda kutandika okukyuka gudde gy'oli. Emizannyo gye wakolanga oba ekintu kye watandika kigenda kukyuka nga kidda gy'oli. Naye kiki ky'okulyetinze mu ggwanga? Abavubuka baffe olwaleero bakutwala osaanyeewo obulamu bw'omuntu ku siringi emitwalo 2. Eyo poverty Museveni gye yateeka mu nsi. Emabegako 2023 awo Lwaboogo yavaayo n'agamba nti abantu abasinga bajja kubeera papeti zaabwe, abalala babeere baddu baabwe nga bamaze okuzimba dynasty yaabwe. N'agamba nti Abaganda abo bazibu kuba bo ne bo bawa n'akasente akatono basobola okusavaivinga bo basobola okubaawo. Natunuulidde ekiri e Padero nga pulezidenti waffe ali e Padero eyo oba people's president
Nendaba obwavu obuliyo. Nendaba embeera eri agago. Bw'ogenda awo wonna yeeyi. Bw'otuuka Yumbe. Ebitundu ebyo byonna bitunuulire pabo. Obwavu obuliyo. Kubanga ekyo Museveni ye enteekateeka ye okuzimba dynasty yaabwe. Nja kwogera kuno nakuli nga nzira wano bwe mbalengeza ku kino nakiri. Olwaleero ekiri Tanzania allegation kati ezitandise okuvaayo era nga Abatanzania be bazoogera bw'osanga okwo ku mukutu nti mwe abaana baffe mwe be baatwala okutandika okutirimbula abantu be Tanzania. Era allegation ze ndawuliddeko okwo ku mitimbagano nti olw'okuba Tanzania ejjudde kamera wabula bateegera mu bifo ebitaliimu kamera ne batandika okutta abantu. Olwaleero bali mu 350 bukyalayo tyebaawo. Abo nno bamashina be baatwala baba batwalira ku 70,000. Naye nga mmwe bagenda kukutwala osaanyeewo obulamu bw'omuntu olw'emitwalo 7. 7 gigenda kukuyamba ki? Olwaleero nja ne ntunuulira abantu bonna abawagira NRM. Ne mbalaba ng'obwongo bwammwe buliko akatuli ku mutwe. Essaawa eno. Kubanga oli yaggambye nti azze kuuma bya bugagga bye. Simanyi oba manifesto za mukulu Museveni muzisoma. Olwaleero bannansi bali mu mbeera embi. Luli bwe twali tuteekerwa okulonda okutta abantu kwaliwo okuyitirivu. Olwaleero Masaka yabadde Kaseese. Buli munnansi yandibadde agitunuulira n'agamba naye kiki ekigenda mu maaso. Ono ye avulungutana n'ebigambo Lushoke n'avaayo n'awoza twabakutte, abamu be twakutte n'abalala baafudde, abo bajja tuyambako okunoonyereza be baki. Mukulu Lushoke, ky'ogamba nti abantu abo temubamanyi. Y'ensonga ku mukutu gwange ntaddeko akatambi ako ak'omwana oyo. Era nalabawo ba poliisi nga be bamukunya. Nkataddeko. Naye ng'abaana abo mubawa emitwalo 2 gye mubasuubiza kubanga mwabateeka mu bwavu, mwabateeka mu buyinike gwe ne gavumenti yo gy'oyogerera. Emabegako awo nalabye byabakama ng'awoza abanuupu baleeta ekigambo protest vote balinga abagamba abantu obutalonda. Kituufu kubanga gwe omulamuzi omulamba atategeera protest vote kiki ekitegeeza. Embeera eyo yonna mukulu byabakama mwe mugenda okugiteekawo. Kubanga olwaleero obuuma bwe waleese oba bwe mwaleese biometrics whatever vote zammwe ze mwaleese, omukadde ali e Kabulasoke, omukadde ali e Kyazanga, omukadde ali e Mbiriizi, ali e Busheenyi, ali e Yumbe, ali e Padeo, mugenda musomesa ddi obuuma obwo abutegeere era ategeere ekyokukola. Ekisooka mukulu byabakama ng'oggyeko mukulu Museveni yasooka okwogerera obuuma obwo. Bwe tovangayo kwogera ku bannansi bagamba ki ekigenda mu maaso. Biometrics ze muleese. Olwaleero pateezi zonna mukulu byabakama toziyitangako bagamba nti twaleese ekintu ABCD kyekigenda okukozesebwa mu kulonda, muleete ba agenti bammwe basome.
bategeere ki kye bagenda okukola. Mukulu by'Abakama, teriiyo ejenti wa kibiina kyonna gw'osomesezzaako ku biometrics ze waleese gw'osuubira si gw'ogenda okuleetera embeera eyo okubeerawo. Olwaleero natunuulidde Agago District Chief Justice gy'ava nga emikono gye misibe talina kyasobola kukola, naye ng'ewuwe gy'ava enguudo mbi nnyo, abantu bali mu bwavu obusembayo. Ekyo kye mwagaliza Uganda. Bannayuganda mwenna muzuukuka amaaso, bannayuganda mwenna mulabibwa gye tulaga. Gye tulaga tugenda kubeera nga Zimbabwe, ng'okugula omugaati weetaaga okusitula ensawo nnamba eya ssente ogenda ogula akagaati akabbaniza ak'essiringi 5 lw'abantu abeeremeza mu bukulembeze. Njagala mutunuulire ku byafaayo Zimbabwe butya bwe yali. Era Zimbabwe kati essaawa eno eyimiridde etya. Bannayuganda luno lwoya lwa mu nnyindo, ate naddala lino essira ngenda digamba bajjenzi oba abavubuka. Abavubuka kino kye kiseera okukwatira awamu, kubanga agali awamu ge galuma ennyama. Njagala mbabuulire, Tanzania Magufuli yakola amakubo, Magufuli abadde n'amalwaliro, Magufuli yakola amasomero. Ne bajjenzi abaana abaabaddeyo bali myaka gyammwe mu bebawa emitwalo 2 ogenda okutemaatema abantu. Naye kiki? Abaana abo tebaayagadde kumanya. Radio station, ebisaawo by'ennyonyi byonna baabisazeeko, byonna tebaagala kumanya, naye nga buli kintu kyonna babadde nakyo. Naye ng'ekibaleetedde omutawaana Dynasty ya Museveni gy'azimba okulowooza nti East Africa ajja gikonkaringa abeere nti yagitwala. Bw'otunuulira Rwanda eri ku ntoli z'e Sudaani, Kenya, Tanzania, buli wamu wonna asuubira yasobola okubanga yatwalawo, naye tamanya nti obudde buyita, emyaka gigenda. Nze mbeewuunya abavubuka abato myaka 20, 18, 25, 35 okutuuka ku myaka 4, bwe musapootinga omuntu ali myaka 9, musuubira akyabatwala. Omuntu bw'atuuka myaka egyo aba atunuulidde kufa, ne mukulu Museveni yennyini akyogerako ti nze nsemberedde okufa kwange. Ne mulowooza abatwalawo. Gw'ogenda okaayanira emitwalo 2 ogenda kusaanyawo bulamu bwa muntu. Ate nejja ntunuulira ekintu eky'obulabi nti baganda bange be bakozesa baddamulira. Muli basajja Baganda, bamukiibi, bakityo, mwe bakozesa okukola mmeesa ezo. Bannayuganda ebintu bino bikwasa ennaku, bikwasa ennaku bw'otunuulira ekigenda mu maaso. Ekiseera kino sijja bajjukiza, kano ke kaseera ke tulina okulwana. Bannayuganda bannange, tufune emirembe. Kino kye kiseera kye tulina ffenna okuggula amaaso gaffe. Bannayuganda, tufune emirembe. Abantu bawagira NRM mwenna, Katonda singa abadde asobola mwenna yandibookeza n'abatta ne muggwaawo.
Kubanze ne bwe mpita ku kkubo n'ensanga omuntu ng'ajjidde ku kkaadi ya NRM mba saagala mutunuulira. Kubanga mugenda kwogerwako mu byafaayo kimwe mwasaanyaawo ensi yammwe. Ngenda bakubiriza bannayuganda. Ffenna tuggule amaaso. Ffenna tulabe ekigenda mu maaso. Ebijambiya byatandikira wano Wawalukagga. Ne batandika okutemaatema abantu. Essaawa eno ekyabadde Kaseese. Njagala mbabuulire luli twalina obuzibu nti olutalo lubadde engulwawo mu Northern nga Museveni ali mu kutta abantu ba Northern abo nga abeeno mu Buganda n'awasigadde tugamba tekitukwatako. Ankole yagoba Museveni mu kalulu ka 8. Ensi ezo zonna abantu ago amawanga gonna Busoga wawawawa ne bagaana Museveni. Buganda neyaniriza Museveni. Museveni kye yakola kwe kutandika okutta abantu ba Buganda. Ogwo omulimu yagukola. Nakaakati abadde abatta naye ng'abatta mu kimpukumpuku. Bw'avaawo n'amanya abantu b'omu Soroti mbakoze ntya n'akulyetingawo Lakwena gwe nabagamba. Ebintu bingi ebyakoleddwa ku bantu b'engulu abo. Lakwena bw'avaawo okuva 88 89 abantu b'engulu abo bazze bafa nga kyanoonya kubakendeeza ng'asuubira ayinza okubatta n'abamalawo. Naye nabo tebazibuka maaso. Olwo nno olutalo lubadde eyo batuleetera ye Mukoni yasibye abantu abakyala yabasibyeko kuufulu yabakoze ati ezo zonna zibadde nga twiki za Museveni. Abantu abo ng'anaanya abakendeezi. Bw'alabye nti amaanyi gaweddewo n'olugero lw'abadde azimba olw'obuyeekera luweddeyo. N'atwalayo Salimu Sale. Essaawa eno Salimu Sale gy'asimbye amakanda. Era okunyaga ebintu byeyo n'amataka gaayo. Abaana baffe n'abatwala mu Sudaani bali eyo bafa babaziika nga mbwa. Ne basima ekinnya ne baziika omwo. Kubanga mmwe bannayuganda talina kyabeetaaza. Wabula aleeta babi. Naye ekintu ekyo bwe kibadde mu Northern awo, abali eno tubadde tetufaayo. Naye nno munnange omulirwano ogwagalana gwe gulimu akambugu. Olwaleero kiri Kaseese tetukitunuulira nga nsonga. Erweru yagenda natta abantu e Kaseese. Museveni n'akomawo n'amupolomootinga. Olwaleero bagambye nti waliwo abatemaatema era bagenda kugamba ADF baatemyetemye abantu b'e Kaseese. Kati olwaleero bannayuganda tetutunuulira mbeera eri Kaseese, twandibadde tuggula amaaso ne tumanya nti ekiri e Kaseese bwe kivaayo kiddawa. Bwe kyali e Lwengo tetwakitunuulira mu Masaka nga batemaatema abantu okwava ne Honorable Omulambo okufa mu bintu ebitaliimu. Seggirinya n'afa. Olwabo abeeyagaliza ebyabwe. Neemanya nti ekiri ewa mulirwana enkya kijja wuwo. Kati bannayuganda ekiri e Kaseese tuleme kitunuulira for granted. Tuleme kutunuulira kitunuulire n'enkya ewaffe kijja. Manya nti yonna gy'ova enkya kijja kujja ewuwo. Bannange tutandike okwebeereramu abantu be mutunuulira nga olwaleero batuyiyeemu abantu be tutategeera. Naye nze kintabula gwe Land Road omuntu najja tomumanyi n'omupangisa ennyumba. Tuddeyo ku mirembe giri.
nti buli muntu yabeeranga mbega wa muntu. Omuntu bwe yatuukanga twagendanga kubeemuluka n'omwanjula nga n'omwana wo bw'aba azze kukyalira omutwalira eri ow'omuluka n'omwanjula. Ti omwana wange ono yakomyewo agenda kumala wano wiiki. Naye olwaleero bazze babawadde obusente mupangisa abantu amayumba be mutamanyi, abantu abo be mutamanyi be babatemaatema. Olwaleero mukimanye kiri Kasese. Enkya kigenda kutuuka wano, kigenda e Busoga, kigenda genda e Bushenyi, kigenda genda e Fort, kigenda genda Agago, kigenda genda wa. Kubanga ffenna tutaddemu be mu 23 okututemaatema okutusaanyaawo. Bannayuganda message eno mugitambuze etuuke ku buli munnayuganda yenna. Akalulu kakwekalakaasa ekyo nkibajjukiza. Olwaleero Museveni alabye amaanyi. Abasajja be gye bagenda ne babagamba tetwagala Nuupu, alabye ekiriwo. Vidiyo eno ngikoledde eddakiika 2. Naye njagala etuuke ku buli munnayuganda yenna. Mugitambuze. Ategeera ategeere, atategeera asigaleyo. Kubanga okutegeera tebakukaka muntu. For God and my country.